Twali bamalirivu okuyita buli mbeera yonna.
Irobaguli na mazima. Wiki zaso kebiliza, tukarubiliza. Na inga tuino kujumbina. Mwana tu, tuwagi lukutuka okumala kokosi ya feyo, ngate tutandika mutandisi okunyumirwa. Era, tuwaiga minji nyo, Tuesday class yanji giliza antidala. Omala kuita musomero, ne bakutikira n'omanyanti gwe oli wanja ulo kwe ya batasumi. Era nafe tuchituwala ti Tuesday class ya tuba angula nyo, nyo. Era nafe tukozesa bitwaiga okugulira abanafe nafe kenyini kwenyeza kufumbo kwa fe. Tuwe bazomu kama tikadu nakulwa lilo tugenda kweza miaka 13 ejo kufumbo kubutukufu. Ate tugenda kweza miaka 23 natuwa galana natuwe wamu kutema lizomu kama. Wagala okuyoza yoza pozi nochikili ya lingawe wawo katifuja kuzami yake sato eja association olechi vina echa mafungu echa Tuesday class na inga Tuesday class ebadeo emyaka mingi chileme kui kulatama kwe ya graduate ngeda uwa Tuesday class nolo oza tutosani de nafa wapakao kada nafa kusani de ila tuwe nyumiliza nyo mkulembeze wafe njagala okuyoza yoza banange mafungu banange olw'ebirowoozo ebizimba limuse mukunjawo mwebale tukulakulanya mwebale kuleeta birowoozo bipya naffe twesunze okubaako etofaali litwongera ku Tuesday class gye bujja oba kutuyita naffe kubaako obugambo bubiri busatu bwe tubuulira mu bafumbo bato oba mubiseera bino eby'omu maaso nga tumaze okwambala engule naffe okuba abagenyi abakulu I am going to be able to get the money. Naye ffe tubeere tabaaza tubeere ekyokulabirako eri bannaffe ekidiira ekisembayo omukadde wange Ssaabasumba nange omulimu kukola eyo mpola mpola okwagaza bannange obufumbo obutukuvu n'obasendereza mpola mpola onalebo zake namumaliriza onalebo Nyanzi mukulu wange naye yakamaliriza katigika wefube era omukadde wange tewekanga walabo omusajja owakabude nga alina ekirevu ekinene nga nayase okumugatta mufumbo kaweefubeko omukadde wange ekisemberayo ddala maama nsaba nange funa omukisa okwagaliza olunaku lwa bamaama olulungi bwebalenye okubeera maama waffe nga batwalidde nange bwebalenye okutwagala bannange omukama bampere nnyo. Tuyanza nyo, tuyanze ge, unaleko Robert Chagulanyi ne Babi Chagulanyi, mwebali nyo waka, mtu wate.